yawa naye nobwa kabaka ngenda kubuwera nobwa kabaka ngenda kubulwanyisa ngenda kubusanyawo nze basaje mivule bwaden nsoro kambwe. Yes, it is the final channel Zanello alongside SPV Graphics. Waliwo na system madam ya tell you. Yes, them call me Henry Val fresh at the freshest Twitter out of California. It is the final channel Zanello at SPV Graphics. Amawege tu nawe sawe no gamusajja mukulu ono basajja mivule kumulundi guli nabagamba ndi basajja mivule ono musajja mukulu alabika yebu za magezi ne mugamba iyo musajja abambagamba musajja mukulu ovumye musajja omukulu bichi ne ngamba nedda nze ndaba dala muze yebu za magezi sigambye ndi musiru agebu za bwebuza kubona musajja abadde ayogera ebintu bye ebanga denenga naye ibigambo kati bye tutandise okufuna bye bizibu ebikutuukako senga otandika okulwanyisa Bobi Wine. Waliwo ebintu ebimu ebiyinza okutuukako ng'otandise okulwanyisa Bobi Wine. Simanyi oba nkola ya nnuupu oba people power. N'abaana basooka ne bakuvuma n'owunga. Omuntu abadde ategeera bayinza otandika okuyita kangamba oli basajja mivule. Bayinza okuyita basajja kikookooma. Kiwulenge. Kiwulenge. Kiwulenge oba kitengeza ki? We wananjima. Kasito. Ndisebo. Kiwulenge. Kitegeza epapaali. Oyinza lirabanga liyimiridde. Naye wakati nga kituli. Kati ono basajja mivule kyafuuse. Olw'ensonga. Yavayo n'agamba. Penge penge yamuvuma but bichi Bobi Wine ave ayogere hip hop ave ayogere ne tumagamba banaye omusajja mukuru ono okujjako okwebuza amagezi wiyagenda kunu yasanga yo omwogezi wayo ye senyonyi ebigambo ebyo senyonyi si yabyogera musajja yajja wano navuma abo basiyazi banyu banjaga tetujja kuwa mugwaga gwanga lino tugamboke bizibu byofunanga olumbya Bobi Wine geni nawo agamu nkubo bajjo ye yatwala omusajja ono kunupu. Enaku zino bajjo naye tasobola kulinnya yo. Bamugamba waleeta omusajja omugwagwa kati laba byakola ekibiina. Aliira ku nsiko. Aliira ku nsiko bajjo. Mu people power takyatuuka bulungi. Naye kangu akagambo akatambi kano. Bigambo byo byennyini si byange. Twasemba okuwulira omuntu ayogera ebigambo nga bino. Yali Dr. Milton Obote. Naye omusajja mukulu una ayogedde ebintu yawa naye nobwa kabaka ngenda kubuwera nobwa kabaka ngenda kubulwanyisa ngenda kubusanyawo nze basajja mivule bwaden nsoro kambwe mbategeeza nti sigenda koma bukomi kukulwanyisa bapenge penge abasiyazi abawemuzi balumbuye abavumi abawemuzi okegera ba Eddie Mezaya abenonyeza obulamu abagala okupangira ku basajja mivule babayite babawe sente naye bategeza sigenda koma kwabo nobwa penge penge yaraba tebijja bulungi n'agenda mu basiyazi penge penge n'atandika okusiyagibwa ne bamusiyaga abasiyazi basimagula penge penge ne bamwonoona emabega wonna muwulenge basi yaga penge penge ebyenda nebivayo nebifuruma kakati penge penge natandika okwesabika pampa nebatandika okubeera ku social media ngaba kuba government nti government ebayite okitegera era penge penge yakyawa yisima kubanga yisima bwavayo najja yafuna omukisa n'alaba president penge penge nanyiga okamara okiraba era penge penge yamanu valinga yawa naye nobwa kabaka ngenda kubuwera nobwa kabaka ngenda kubulwanyisa ngenda kubusanyawo nze basajja mivule bwaden nsoro kambwe mbategeeza nti sigenda koma bukomi kukulwanyisa bapenge penge abasiyazi abawemuzi balumbuye abavumi abawemuzi okegera ba Eddie Mezaya abenonyeza obulamu abagala okupangira ku basajja mivule babayite babawe sente naye mbategeeza sigenda koma kwabo nobwa muwulira kati wolaba omusajja ono ng'ayogera ebintu bino n'ozuula ne mukwano gwe oli gashu weyakakkana katikkiro n'avuma ng'alinga avuma akaana akato kikulaga endowooza yaabwe ndowooza obalabye
Hii. Tebawa. Sinti tebawa. Kanjo gele kuono. Kuboli tisinaba kuulilo. Kujako nori. Yeliji ya isamu katikiro wa Buganda. Te yali nunji nyo. Yali teomi ya nakabululu. Mujia kumbuza. Nero Luganda uru alujiwa nakabululu. Sibu nakabululu. Agobo manji nakabululu chiwandike wao. Oli wa kugamba embozi teomi ya nakabululu. Chichi abategeza. Hey. Zenja genda wano. Bachita chichi ne echi. Ngule. Se ngule. Intanda ya Buganda. Jagenda sebo ne wangu lila kasente mu Luganda. Oluzungu lulu laivika Luanema. Oluzungu Luanema. Manjiru lia mele. Sebo erawo mele yo. Nga olimusizevo erwe yo. Nove rango oluzungu lulu era vide. Osobo lo kunte yeka mwaka simu. Nongamba nero wasa wabatye mele. Mba sobo lo kubuli. Mele te inza kune makuzea. Ni musajja mukulu byebigambo byafubutuka ndowooza kati olabi agamba agenda kulwanyisa Buganda ii basajja mivule bwadde ne ligamba ako nyini lyo wadde nze toli nyini wange toli wange na ye nja kugamba ko waduwe ebintu ebimu nga wobato byogedde toli nachikuvaako chukade wo byogera nofirwa nnyo. Nsijukira waluwa musajja iweyo Masaka. Sebo na agamba mbu ye. Taso wola kufuna mila kabaka. Ta inza kuba maviku. Lua kabako babiche okwe. Okwe yala. Ongende wa kabaka. Niwe yala bulunji. Na agamba ye na ye musajja. Kabaka musingati. O musajja yo yali mu parliament. Na yesa weno simanyi jari. Katine we unya. Kabaka ta inagwa ita na agamba we yali. Aha. We tuwala yongo ya gade. Niwe yala musanyu rio novao. Na isa wa musajja laga. Isa sisobola. Nange ni musajja. Chicha nsinga. Isa weno. Kabaka wafewa ali aramula. Musajja oyo simanyi jali. Na uli labamu wako. Kwa ambasa dao. Wana alagawa. Gwemba mujukira. Umuandika wewa awo erinyalie. Iyo musajja oyo. Na iwa sajja mivule. Lekira awo kwebu za amagezi. Lekira awo kwebu za amagezi. Eno yestoye jense mbio yokola kumusajja ono. Kubanga ya mageza ageuliza ddala osango musajja omukulu nga obutambi obutambula bwe buno omusajja abadde ku profile nagenda okuwulira agamba President Museveni zabo mpeyo TV nene mpeyo kamera ne motoke nene oyite bannamawulire bankwate bannaye oyinza kale katugambe ffenna twagala obugagga naye oyinza kuwunga kwenkana ki okulaba ng'ofuna obugagga obwo. Katonda aba kuwadde obulamu nakukuza n'obeereda omusajja tuludde wacha ato sigala okola ebintu ebiringa ebyakavubuka akeyiya bino ebintu bisubira mwashibaga kato kuba ye muvubuka akeyiya wesanga inzofuna katonda namwayo ne chance yenenya naye musajja mukulu oli myaka jyo emiva nyuma zibaita bonus naye kati laba ebigambo ebikutambulirako. Tebisanyosa. Ofuna muko kunako. Ateka tifenga abali maulire. Tufuna mu enyike. Tugamba hii. Musajja ono yakolanga talk show na ayogera no gamba. Obasajja mivula ayogedde. Zijukira hii. Na yewa na ye. Enseno nziu. Jukira nalimu taxi nzija Kampala kukola. Nje ya. Omusajja ono naleta mbu omulimi asinga mu Uganda. Na gamba. Osobola okulundira ebyennyanja. Mupipa we waka. No fasente. Ningamba yiyi. Okulundire ebyennyanja waka. Osobola okulimemba gwa. Mubi baketi. No fasente. Na yesebo. Abasajja bano bali bayayi. Tukuwe mboga. Kati gwengo saba emotoka. Nezi kamera na bichi. Tukuwe mboga nebyennyanja bibiri. Ekikazi nekisajja olundire mupipa. Olundire mupipa eyogamenti. Abavubuka tebagala kola. Se wadwe ngomboti abavubuka tebagala kola. Na yenze nalunda akamiu. Nalunda umyu wange bubiri. Nevuda musente kati mvuga Range Rover. Tukubikujeko vyo nabyo olina gomugaga. Awa abantu abavubuka enkola jawaba kola mu. Tukusimba obumyu watandika na bubiri. Tukuwe 15 obusajja n'obukazi. Kado okole famu y'obumyu tulabo novuga Range Rover. Basajja mwebu za magezi na yefe twababuka da twababuka tetujja kukiriza
tetujja kukiriza, tetujja kukiriza. Twabavuka. Teri kutufeda. Temwebuza magezi mukole ebintu ebijja myaka jamwe. Ii. Kole ebintu nga bijja myaka jo. Tosobola kudawo notandika gamba nti sabasajja ngenda kulwanyisa Obuganda. Mbu teri Muganda yajja kunyamba. Omusajja ono yasooka n'agamba teri Muganda yajja kunyamba nga bankutte. Olwagize n'akola ka video gamba lukwago yaliwo lukwaga mukalamojja. Nze nondowooza w'owuliranga oyagala nnyo okufuuka relevant. Naye nga tolina byakwogera. Waakiri weeyambule. Weeyambule oddukire ku kkubo. Abantu banaakusaasira ne bagamba omusajja alabika afunye ekizibu oba agudde eddalu. Ii, uinzo kuwa ufunye chedalu edalu nga chikutabudo mtuwe, chikutabudo mwongo limuwe chintuchiri ingobe cheche agaro kufubutuka. Gwechobo okola, jamwe ngoye, zisule wali wansi, tani kukundu kemisinde mchivuga Kampala. Abantu bajja kukwatule chisama gambe bambi. Na ye, ya gambe saidi eriba nyu, bagwa gwabi, chiba nyuba njaga. Na ye, gambo vyo yogera mkulu, biringe vyo mnyue njaga. Jabake vila mula vika mnye njaga. Mula vika mnye. Ola vika. Ola vika. Kanoweka tabaka yaga. Deni simanyi chitu seku musajja mukuru. Okubera anga profile. Jozi mbide miyake jisoba muhabili. Osaze ojikurashinge. Ojikurashinge profile yo. Ojikurashingile mu hours. Just a few hours of recording. Nota niko kogere bintu ebyevu za magezi. Lusi bagamba. Katonda wa kuwangaza. Hii. Kuwangazi. Bukulabi sebintu kunsiku no na ye. Hirabu kweko sebintu. Katimusajja mkulu. Ah. No statement. Ene unisi zanyo. Mugina kuru anjisobu waka waka. Kale. Tandika. Na henze chema njivu ya rumbio waka waka. Una kayimba kali. Akalo kabu ganda akada. Akalo kaliko na njiniko. Buli akakonyeko. Akalo ka Buganda akategeera obulungi buli akakonyeko kamwocheza katulabe basajja mivule katukulabe. It is the final channel. Kasoke kweka video kana. Yes, it is the final channel. Zanello alongside SPV Graphics. Waliwo na system. Madam, I tell you no. Yes, them call me Henry Val, fresh at the freshest Twitter out of California on Mobe area with to sinzirira. Twagalo bagama nti temuva ku the final channel. Yerete vinyuma, maulida aganyuma, you know, news updates about our celebrities mu Uganda and all over the world. Baluwa anye, bewa siza, wakoze batia nyimba mpya, biuna celebrity jazz ye na ina ino musama ku the final channel. Chaliwa ngezanelo, big ups on yourself man, chokola chamanyi nyera, bobanga. Uli yunga tuna subscribing ku the final channel ku YouTube. Gendo kone ku subscription button. Oteko neka notification button na kalinga akade. Kwa kone kompola mpola. Yes! Them call me Henry Val Fresh. The Fresh. Straight out of California. Wanu watu sinzi lila. Netula ba. Tewa kolo timbe. Netula ba the final channel. Yes. Zanello alongside SPV Graphics. Peace. We out. Yomana mulenzi wa muita Henry Val. Okuva California, USA. Pulile California yeyo omulido guaka. Si ebogu muligi tususeko hatefe ne wafe Uganda mkuma na yetu fukide chilala fukoda bebintu vyensi biyevu mbisa gowe na inaka video ngo yaga lokansi ndikirano ku final channel chintu chiri very simple genda ku Facebook da final channel DA chigambo chiri DA then final chiri muluzungu ne channel chiri muzungu 256 osi indike kunamba jogendo kulawa koko ya Airtel 0705 8807. Elbiri zirizi jie ku Facebook wao. Mkakase daranti nino. Kwa yaka laka video kwa mkakube. It is the final channel. Zanella SPV Graphics. I'm out.